نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على رسولك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنانجي أبالي كمكتو غنو إلو إم كي تاريخ فرام مؤسسة متيا وبرام كان سويدين تبوتا أمبولا. الله سبحانه وتعالى مكما وفي jali tewali nsonga yonejja okujjako nga yagitadde, ate era tewali nsonga evaawo okujjako nga ye yabagijjeewo. Tugumiikirize Allah subhanahu wa ta'ala yali mu buyinza. Mbakuutira bannange okutya Allah subhanahu wa ta'ala ennyo, okumweraliikirira, okumwegendereza n'okumwagala. Mbasaba tuba ab'amazima, abeesigwa, abantu balamu, ate era abagumiikiriza. Omulundi guli ogwasembyeyo tutunuulira nabbi wa Allah ayitibwa Ibrahim alayhi salaam. Ibrahim ono Allah subhanahu wa ta'ala yamwogerako ebigambo bingi nga bwe mwalabye, kubanga yatuuka n'okutulaga mu Qur'an y'ekitiibwa nga bwe nabalaze mu suula eyitibwa Suratul Anbiya'i mu aya eyataano mwemu, nga Allah ayogera ku nabbi oyo mu kiseera we yagambira billahi minashaitaani rajim nti walakad ataina Ibrahima rushdahu min qabli wa kunna bihi alimin. Ibrahimu twamuweerawo obuluŋŋamu bwe nga bukyali, era ddala twali tunali mutegeera bulungi. Oyo Allah yayogera subhanahu wataala. Kati Ibrahimu alaihi salaam taata w'oli Azara bw'amala okubeera nti amugobye, ebyo byonna twabitunuulidde. Ibrahimu yagenda mu kitundu ekirala, ekitundu ekyo gye yagenda bakiyita Kanaan, n'atandika okuwangaalira eyo. Naye yagenda okulaba ng'ate aba eyo mu kusinza amasana mu basofu. N'asooka n'abatunuulira, n'alaba bye bakola, kyeyava addira obwana buno obuto n'atandika okwogera nabwo nga bw'abugamba nti, ha, abo nno bye basinze ebyo nja kubitemaatema. Mu butuufu abaana abato beewuunya nnyo munnaabwe ono ayogera bw'atyo. Mumanyi abaana abato batera okutuusa bwe balaba ekibaddewo, banguwa mangu okwogera. Kati Ibrahimu alayhi salaam olw'okubanga yayogerera mu baana, era ddala eyo maaso kyalabika. Bw'atyo Ibrahimu alayhi salaam yabeera nabo, n'atunuulira engeri gye basinzaamu. Kaakati okutuusa Allah subhanahu wa ta'ala ate lwe yateekateeka. Abantu abo balina olunaku lwabwe lwe bagendanga mu mwaka, nga balina olunaku lumu nga bagende eyo mu kyererezi, ne babeera nga basanyuka bakola kapate. Naye mu kiseera nga Ibrahimu bwe yali ali mu kitundu ekyo, baasalawo bagende olunaku olwo lwatuuka gy'ali. Ibrahimu yagenda okuwulira nga bagamba nti, enkya ffenna tugenda mu kyererezi kyaffe tubeere nga tusanyukamu. Ibrahimu bwe yawulira ekyo, n'agamba nti, kakubye nga tekuli kinyeebwa. N'atandika pulaani ye eri ey'okubeera nti amasanamu ago agenda gatemaatema singa bageza ne bavaawo. Naye mu abo abaali bagenda ne taata we oli Azara, naye yava eri ewaabwe e Babilooni oba mu kitundu ekiyitibwa Babil, n'ajja eno kubanga bonna baakuŋŋaaniranga wamu. Kaakati taata bw'ajja asanga mutabani we ali mu kitundu ekyo Kanaani, kyava agamba abantu bamutya, abange ono mwamukkiriza mutya okubeera wano nga wamutawaana, taboononera ebintu byammwe? Nze amagezi ge mbawa twandibadde tugenda naye, temumuleka wano. Akati nabali ne bamuwuliriza, bwe batyo bamukwata ku mukono ne batandika okutambula naye, nga baagala bagende naye aleme kusigala. Kakati abantu bano kye baakola bwe baali bagenda,
bagenda mu kiyumba kyabwe mwe baateekanga amasanamu, kuba baayinamu essanamu eddene erikulira bano eryanga lyo baalikola nga baaliwunda mu zaabu. Kakati ate nga balinawo obusanamu buno obulala obutono, baabajja bajja ebibajje ne babiteeka mu bifaananyi ng'eby'omuntu, na bungi buli awo. Kati mu kiseera ky'okugenda liri baali balikoledde n'entebe nga mwe lituula. Kakati bwe baali bagenda olw'obutamanya baakwatanga emmere ne bagenda ne bateeka mu maaso ga buli sanamu, nali n'eddene ekkulu. Kati bwe basimbula ne Ibrahimu bagenze naye, Ibrahimu alayhi salaamu bw'atuuka eyo mu maaso n'alaba nga chansi agenda giruuzinga, agenda kufiirwa chansi eno kuba bamwesibyeko. Naye kye yakola kwe kutandika okutunula waggulu, ng'agenda atunula waggulu, bw'assa amaaso wansi, bw'atunula waggulu, bw'agassa wansi. Ono yali amukutte ky'ava amubuuza, kyowange Ibrahimu kiki? Ibrahimu n'amugamba nti munnange nno obulwadde bunkutte, kirabika kawumpuli yankutte yankola bw'atyo. Omusajja yamuta mangu kubanga obulwadde bwa kawumpuli bwali bubi nnyo nga bumalirawo ddala abantu. Era ne nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallama era ky'ova olaba yayogera ebigambo bye bulungi nnyo ku bulwadde obwo, ng'ategeeza mikwano gye bye yawangaala nabo, naye ng'ate naffe biba bitukwatako. Nabbi sallallahu alayhi wasallama yayogera mu bigambo bye eby'ekitiibwa, ng'ategeeza abo be yawangaala nabo bye njagala naawe obeere ng'obiwulira. Yagamba Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nti kawumpuli bw'abanga akusanze mu kifo kyonna, ekifo ekyo tokifuluma. Era n'awa n'ensonga lwaki, kubanga bw'onoofuluma n'ogenda eri abalala ojja kuba obaleetedde emitawaana, kuba kawumpuli mubi akwata mangu. N'agamba nti ate naawe bw'owuliranga nti mu kifo gundi waliyo kawumpuli, ate togendangayo kubanga ajja kukukwata. Bw'atyo Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bwe yayogera ebigambo bye ebikwatagana ku bulwadde obwo obwa kawumpuli. Kawumpuli oyo yadaaza nnyo abantu, era ky'ova olaba ne mu kiseera kino batukubiriza na kubuna obulwadde okubeera nga twegendereza, kuba endwadde ezo ez'amaanyi zitera okukwata amangu. Kati ne kawumpuli bw'atyo bwe yali. Kati Ibrahimu bw'ayogera ku kawumpuli, ono yali amukutte yamuta mangu. Naga nti ono sikyasobola kumukwata, kawumpuli ajja kunkwata. So nga Ibrahimu ye yali asaze magezi ge. Era ekyavaamu kwe kubeera nti Ibrahimu baamuta, era olwamuta ye yatambula butambuzi n'addayo. Ne bamugamba nti ddayo, ojja kutusiiga obulwadde, nga beerabidde nti ate ye Ibrahimu ayina pulaani ey'okuba nti ajja kutema amasanamu ago. Kakati Ibrahimu alayhi salaamu ye olwaddayo bali ne bagenda, yatuuka wali mu kizimbe omubeera amasanamu gaabwe, n'asooka n'akwata emmere gye baali bagatadde mu maaso, lino essanamu lino ekkulu, n'aligamba nti owange tokwata emmere olye nga tolya, nga terinyega. N'adda ne ku gano amalala nago gonna ng'agenda agagezesa, nga kyayagala agende okugatema ng'akakasiza nti ddala agatemedde ddala mu butuufu. Kaakati Ibrahimu alayhi salaamu yaddamu era n'akomawo awali amasanamu, era n'agagamba nti abange bwe munnyambaza munnyambaze wanga teganyega. Kakati Ibrahimu alayhi salaamu n'agenda n'aleeta embazzi, n'alyokka akwata buno obutono bwonna n'abutematema bwonna n'abufuula bulere. N'addira embazzi eno n'agyambika mu ssanamu lino eddene, n'agiteeka mu bulago bwalyo,
ye n'atambula n'adda wali ku mabbali, teyagenda na wala, n'atuulaawo ne yeesirikira. Kati Allah subhanahu wa ta'ala, olw'okubanga ebintu byonna ebyalinga ebibi fe yabitutegeezanga tusobole okubeera nga tuzuukuka. Y'ensonga lwaki mu suratul anbiya'i Allah subhanahu wa ta'ala era yatunyumizaako bw'onootunuulira era wali wennyini we nagambye ku suula eyitibwa anbiya'i, kubanga anbiya essuula eyo ya 21 naye njagala tuve ku aya eya 5 tweyongereyo katono. Kati Allah atunyumiza n'agamba ku aya eya 5 nti yawa Ibrahimu obulungamu bwe olubereberye era yali amumanyi bulungi. Naye Allah ayongerako mu aya eya 5:2 n'agamba nti idh qala li abihi wa qaumihi, mu kiseera Ibrahimu we yagambira taata we olwagamba azala wa qaumihi n'abantu be n'abagamba atya, n'abagamba nti ma hadhihi tamathir allati antum laha akifun, abange ebifaananyi bino byaki bye mweteereddewo, ebyo bye mwemaliddeko? Olwo Ibrahimu ababuuza. Allah kyagamba nti idh qala Ibrahim idh qala li abihi, mu kiseera we yagambira kitaawe wa qaumihi n'abantu bano abalala n'abagamba nti ma hadhihi tamathilu, abagamba nti abange ebifaananyi bino allati antum laha akifun, bye biriwa bino bye mwemaliddeko. Bo kye baakola qaalu, ne bamugamba nti ne bw'olaba tubiremeddeko wajadina aba'ana laha abidin, twasanganga ne bakitaffe bye basinza. Qaala ye Ibrahimu yabagamba lakal kuntum antum wa aba'ukum fi dhalalil mubinin, ekyo nno kindagidde ddala nti mazima mmwe ne bakitammwe muli mu kubula okw'olwatu. Qaalu nabo ne bamugamba nti aji'itana bilhaqi, abange otujjiddeyo n'amazima gonna am anta mina allaa'ibin, oba naawe olimu abo abazannyi obuzannyi abasaagasaagamu obusaazi. Qaala kyeyava abagamba ti bali rabbukum rabbu samawaati wal ard, message gyendeese okubatuusaako omulezi wammwe ye mulezi w'eggulu n'ensi alladhi fatarahunna, era nga ebyo ye yabitonda eggulu n'ensi wa ana ala dhalikum mina shahidin, ate nga nze ndi omu ku bajulizi ku nsonga eyo. Watallahi kakati mbategeeza ndayira Allah la akidanna asnamakum, mazima nga Katonda gammwago nja kwekobera ebifaananyi byammwe ebyo ge masanamu baada an tuwallu mudbirin, bwemunaabanga temunnaba kudda, we muliviirawo wonna amasanamu gammwago ŋŋenda kubaako kyengakola. Era Ibrahimu Allah atunyumiza n'agamba nti faja'alahum judhadha, yagafuula bulere illa kabiran lahu, okujjako liri eddene lyo yalireekawo la'allahum ilayhi yarji'una, oba olyawo balyokke badde gye kiri ekinene babuuze nti owange ate mutawaana ki, kuba lyo yalireekawo ng'ayagala kulaba. Qaalu ne bamugamba bo bwe baakomawo, kati awo nkutegeeza nti kati bwe baakomawo ne bajja basanga batuukira mu kiyumba kyabwe kiri, ne basanga nga amasanamu gonna Ibrahimu yagatemyetemye dda, kyokka nga tebamanyi nti oba Ibrahimu ye yakikoze. Kakati bo olwagatunuulira ennaku n'ebakwata. Qaalu ne bagamba man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin, ani eyakoze ekikolwa kino ku bakatonda baffe, mazima oyo ateekwa okubanga mulyazaamaanyi omusufu era ateekwa kubeera mu bonoonefu.
ayinza atya okudda ku masanamu gaffe bakatonda baffe n'atema. Kaalu abaaliwo naddala buno obwana obuto bwe yazannyanga nabwo bwagamba ti samicina fata, amasanamu ago nga bwe gatemeddwa twawulirako ku muvubuka. Omuvubuka oyo yadhukuruhum ng'agoogerako amasanamu ago yuqaalu lahu Ibrahimu, ng'era oyo ayitibwa Ibrahimu. Qaalu ne bagamba fa'atu bihi ala a'yuni nnaasi la'allahum yashhadun, ne bagamba nti kale mumuleete mu maaso g'abantu balyokke bakakase kiddala omuvubuka ono eri gye yava yaleese ejjoogo wano ery'okubeera nti atemaatema bakatonda baffe. Bwe baamuleeta Ibrahimu naye yali kumpi nga bakwata nga baleeta. Qaalu kye baava bagamba nga bamaze omumuleeta, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, owange ggwe Ibrahimu gw'okoze ekikolwa kino ku bakatonda baffe bano. Qaala Ibrahimu yabaddamu n'abagamba ti bal fa'alahu kabiruhum, nze amagezi agange gandaga nti akikoze y'oli omunene oli gwe mulaba ayambadde n'embazzi mu bulago ate nga mubuuza. Bal fa'alahu kabiruhum hadha, ono mukama ono omunene ono yakikoze kuba wuuyo alina n'embazzi mu bulago. Naye bwe mubanga ekyo kibalemye okutegeera fasaluhum in kanu yantiqun, buno bwe baatemyetemye bwe mba mubuuza, bwe buba busobola okwogera bujja kubategeeza ani eyabutemyetemye kasita buubwo weebuli. Farajau ila anfusihim, olwo kwe kukyukiragana bokka na bokka. Faqaalu ne bagamba innakum antum adh-dhalimuna, ne bagamba nti mazima ddala muli bakyamu. Thumma nukisu ala ruusihim, bwe batyo ne bakoteka emitwe gyabwe. Bwe bakoteka emitwe ne bagamba nti lakad alimta, naawe Ibrahimu wadde otubuuzizza naye ate ddala naawe omanyi bulungi ma haulaai yantiquuna, okimanyi bulungi nga bano teboogera, kati ate otubuuza otya ekintu ekyo? Qaala Ibrahimu, awo naafuna chansi kyeyava abagamba nti afataabuduuna min duunillaahi ma la yanfaukum shay'an wala yadurukum, abange abaffe musinza ebintu ebirala ne mulekawo Katonda, ebyo ebintu ebitabagasaamu kyonna yadde okubalumya. Uffin lakum, kya buswavu gye muli, walima taabuduuna min duunillah, n'eri ebyo bye musinza nga muleseewo Allah. Afala taaqilun, n'akwata ku mutwe n'agamba nti abaffe temuyinza kukozesa magezi ago Katonda ge yabawa nga yagassa mu mutwe. Abo nno baanyiiga, bwe baanyiiga ne bagamba qaalu ne bagamba tiharriquu, oyeetaaga kwokya era tumwokye. Wansuru alihatakum, bwe mubanga mwagala okuwonya bakatonda bammwe oyeetaaga kwokya. In kuntum fa'ilin, bwe munaabanga ddala munaakikola. Bwe muba mwagala okuwonya bakatonda bammwe, kye mulina okukola kwe kubeera nga mumwokya bwokya muyambe bakatonda bammwe abo. Kaakati awo kankuzeeko eri kati Ibrahimu bamukutte bamutadde awo amaze okubajerega. Kaakati ekyavaamu nga bagamba nti kye tulina okukola Ibrahimu ono tumusibe emiguwa, naye tusooke tugende tutegeeze kabaka Namurudu tumutegeeze ku kye tugenda okukola kuba ffe tusazeewo tumwokye, bw'anakkiriziganya naffe nga tukikola. Nga batuma ekibinja nga kigenda mu lubiri ewa kabaka Namurudu nga bamugamba nti waliwo omuvubuka wali ayitibwa Ibrahimu ayokyeza atemyetemye bakatonda baffe bonna, n'olwekyo yeetaaga kwokya. Namurudu naaga nti bwe mbanga kye musazeewo mugende mumwokye. Bamwokya batya, baateesa ne bagamba nti tusime ekinnya nga kinene, ekinnya ekyo buli muntu asombe enku tuzijjuze mu kinnya ekyo
Ibrahim ono tumusibe emiguwa tulyoke tumusule muliro abonerere oba asirira gwewo. Era kye baakola ne balyoka abalagira buli muntu n'asomba enku, okumanya basomba enku nga n'atasobodde kugenda alagire munne nti ezange zindeetere nja kusasula. Omulimu ne bagukola, ne basomba enku, ne bazijjuza ekinnya, kyali kigazi nnyo. Kaakati ne bakoleeza omuliro. Olwo balagidde omusajja, omusajja oli bamuyitanga Hauzan. Omusajja n'akola gye bayita envuumuulo. Ndowooza bagiyita emmanduso, bagiyita manjaniik mu Luwalabu, naye gye bayita emmanduso. Kaakati akola emmanduso nga Ibrahim bagenda mmusiba n'emiguwa, bamuteeke mu mmanduso eyo nga olugita bwe bati yegenda omukasuka emuteeke mu muliro. Lwaki baakikola bwe batyo? Kubanga omuliro bagezaako okusembera nga tebakyasobola kutuukawo, olw'okubanga omuliro gwali gwaka nnyo nga tosobola na kugusemberera. Kati bo bennyini ne bagamba, bwe tuba tetusobola kusembera wali, ate Ibrahim tunaamusuulamu tutya? Ne balagira omusajja oyo Hauzan n'akola emmanduso. Era bwe yagikola ne bateekamu Ibrahim n'agita n'eryoka emumansula n'emuteeka mu muliro wakati. Ibrahimu alayhi salaamu bw'ayingira mu muliro, ebigambo mu butuufu byamusobera, naye olw'okuba yali nga yeesigamira nnyo Allah, yagamba bugambi ti hasbi Allah wa ni'mal wakil. Allah yammalira era kyengera kyoyo yeesigamirwa. Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza mu Qur'ani ey'ekitiibwa n'agamba nti Ibrahimu bwe baamusuula mu muliro, nakozesa obuyinza bwange ne ndagira bulagizi muliro. Era Allah atugamba nti qulna, awo wennyini we nakozesa obuyinza bwange ne ngamba nti ya nar, owange kitonde gwe muliro, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, beera wa bunnyogovu naye ng'obunnyogovu obwo bwa mirembe eri oyo gwe basudde mu muliro Ibrahim. Eyo aya tukyagenda mu maaso wali ne suratul anbiya'i, eyo kaakati ye aya edda kuziri ze nakusomedde. Kaakati Allah subhanahu wa ta'ala bamala okwogera ekyo, kaakati bo bano ne babeera nga balindirira awo balabe Ibrahimu agenda kubeera atya. Naye Allah agamba nti wa aradu bihi kaida, bamukolera olukwe, fajaalnahumul akhsarina, naye ate bo ne tubafuula abaasinga okufaafaaganirwa. Kubanga ekisooka baasomba enku, ne bajjayo n'ag'omu buto, ne bamusiba mu manduso, naye ate gye byaggweera nga amaanyi gaabwe gonna gabafiiridde bwereere, kubanga tebaasobola kubeera nti balina kye bajjawo, okuggyako okubeera nti ate ye Ibrahimu yawona omuliro ogwo. Naye nga Allah yalagira bulagizi, bagamba nti Jibriilu alayhi salaamu mu kiseera ekyo yajja awali Ibrahimu ng'ali mu muliro, n'amugamba nti Ibrahimu weetaaga obuyambi bwonna. Ibrahimu n'amugamba nti bwe buba nga gw'ogenda okubumpa nedda, okuggyako nga Allah subhanahu wa ta'ala yampa obuyambi obwo. Allah kyeyava alagira. Kaakati ye Ibrahimu olwamusuula mu muliro olw'okuba Allah yalagira, omuliro gwayokya emiguwa n'egisumulukuka, Ibrahimu n'asigala nga yeesimbye bwantoogo mu muliro. Abasajja bano beewuunya nnyo, ne bayimirira awo ne batunula nga balaba ekyokukola tebayina, teri asobola kugenda mu muliro nti baddemu bamusibe, wabula okubeera nti balaba nti bafaafaaganiddwa. Kigambibwa nti Ibrahimu alayhi salaamu yamala mu muliro wiiki nnamba, ate abalala bagamba ennaku 14, naye ekikulu nti yateekebwa mu muliro. Naye mu abo abajja okwerabirako mwe mwali ne taata oli Azara, naye taata Azara yatunuulira Ibrahimu ng'ali mu muliro, kyeyava agamba nti naye
mwana wange oliko ekyengera kya Katonda wo ng'alaba ali muli yeeyagala. Waliwo malayika Allah gwe yateekawo eyasiimulanga Ibulahimu entuuyo nga ye akola ogwo. Malayika akola ku by'enkuba ayitibwa Mikail, yali asaba Allah buli kiseera ng'amuga nti, ayi Allah, nzikiriza ntonyesa enkuba omuliro ogwo gubeere nga guzikira. N'abalala bamalayika bonna nga bali ku ogwo tebaagala Ibulahimu abeere ng'ayokyebwa. Kaakati oluvannyuma lw'ebbanga eryo ate maama we naye baamuyita oli amiiratu ng'omwana we bamusudde mu muliro. Naye bannange bamaama batwagala nnyo, kubanga maama bwe yajja yasinziira waali n'akoola n'agamba nti, mwana wange Ibulahimu, nsabira Katonda wo anzikirize nzigyekaawo, kale omuliro gugenda okwokya nga mmaze okusiibula. Ibulahimu n'agamba nti, kad faaltu, ekyo mmaze okkikola. Era maama n'atambula n'ayingira omuliro ng'agulaba nti muliro, naye olw'obwagazi bw'alina ku mwana we yatambula bulungi, omuliro naye tegwamwokya, n'aguyingira n'agenda awali omwana we n'amugwa mu kifuba, baasi n'akomawo. Naye bwe yeesimba bw'ati ku lukalu, kigambibwa nti omukyala oyo yasiramuka, naye olw'okuba gwe yali ali naye nga ye yali musajja nga mujeemu ono ayitibwa Azar, omukyala bagamba yasiramukira munda. Ye n'asiramuka n'akitegeera nti omwana we kyaliko kituufu, era ddala Allah subhanahu wataala ali omu. Naye oluusi omuntu bw'obeera mu bufuzi bw'omuntu ng'oli muddu kati ng'omukyala ate ng'oli ye bba, omukyala kigambibwa nti ye yasinzizanga omwo munda mpola mpola. Wallahu a'lam, Allah yasinga okumanya. Ebbanga bwe lyaggwaako omuliro nga gumaze okubeera nti gukkakkanye, nabana amaanyi gabawedde balaba Ibulahimu akyali mulamu. Ibulahimu yavaamu n'alyokka yeesimbaawo, naye buli omu yali amutya nga tewali akyasobola kumusemberera. Awo nno Ibulahimu ye yasalawo n'aga nti, kanzireyo kaleeri ne Azara ono naye ampuliremu omusera. Yaddayo nga ne Azara takyayina maanyi gonna gayinza kubeera nti akoona ku Ibulahimu. Kaakati nno Ibulahimu alayhi ssalaamu oluvannyuma lw'ekiseera yawasa omukyala ayitibwa Saara, oli omuwala gwe nabategeezezzaako ayitibwa Saara eyali muwala wa Haraani. Ibulahimu yamuwasa, era Ibulahimu bw'amuwasa ate n'oli omulala ayitibwa Nahuru naye n'awasaako omuwala omulala oli gwe nabagambye ayitibwa Mulayika. Ibulahimu yawasa Saara nga Saara mwannyina wa Luutu, ate n'oli omulala Nahuru naye n'awasaako omuwala omulala oli ayitibwa Mulayika. Kakati n'ekibeera nti abaana ba Haraani ate bano baganda be baabawasa, teweewuunya, ebyo mu kiseera ekyo byo byali bikkirizibwa. Kaakati muganda wange ali ku mukutu gwaffe kuno, nkusaba nkuwummuzeemu. Kaakati ate tutunulire ebinaddirira musomo gwaffe ogunaddako. Tuli ku Ibulahimu alayhi ssalaamu, balaamira bannange okutya Allah n'okubeera ennyo abagumiikiriza. Teri nsonga etaggwa. Allah subhanahu wataala wano ku nsi yasalawo okubeera ng'atugezesa, era ebigezo bingi bikyajja. Gw'abiyingiddemu ebigezo ky'olina okukola kugumiikiriza nga bannabbi bwe baagumiikiriza. Fasabrun jamilun wallahu lmustaanu ala ma tasifun, omu ku bannabbi bw'atyo bwe yagamba. Saba Allah atukuume nga tuli balamu ate era ebigezo byonna byatugezesezza nabyo abeere nga abituyisaamu bulungi nga tumaze okubiyita. Wasalli llahuma ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.